Kale, nkwaniriza konyo mukwano wonna, osinzo kubanga ate otraba, ne nkwebaza konyo emirimu egyenjawulo. Josobodo kubanga ate okwasaganya ko lunako olwaleero. Tuli mu Easter Monday. Tuchagenda maso ne gandalo lya Easter kubanga jo yabadde Easter Sunday. So today Easter Monday. Kale, enaku z'omwezi ziri lumu. Tuli mwezi ogwokuna, tuli mwaka 2024. Manya nze sula flexible. Weba nyo kutulaba, weba nyo kwekumira ku Flex Media Official. Abatulaba nga musinzi mitala wa mayanja, mweba nyo kola, mweba nyo okuyiya. Nze ndi mu Uganda, wensinzi dokuweleza. Anteka musente, yesheka Ashraf. Genda ya kusemele kuduwa mkwano gwange, gwa ine bizibu ebye njawulo. Ajja kubanga ate kuteliza dala bulungi nyo. Gugwe baloga, amalogo gafuse, amalogo kosa amajini. Ozuke chiro, olote chiro nga bagoba olote chirongo gudde mbatemu ebyo na Sheikh Ashrafu ajja kubanga abikugubira ko ddala bulungi nnyo kakati gwayagala kugenda ko ebweru passport obigobye ko byonna bichaganye gende wa Sheikh Ashrafu bulikimu ajja kubanga akikolera ko ddala bulungi nnyo anonyo omwagalwa family ya dubunka nate mukwatagana bulungi nnyo yangambye alina muzanganda ajja kubanga ate ajikuwa bulungi nnyo family mukwatagane ate mutambule bulungi nnyo wanonyo omwagalwa mwekwate ayagala kuganga business amalogo amalogo banayi tubeereyo gye tubeera naye nga gwe bukyokwatako kigaana buli kasente kofuna kayita mu nsawo baakuloga naye tomanyi kale gende wa Sheikh Ashrafu buli kimu akitereze namba ye yesimu eri 0700M7637M genda yo akusomere kudua buli kimu kitereere kale yenze sula flexible ndi mu Uganda wano okuweereza olunaku olwaleero ngenda kuogera ku mukyala oyigula ba ku screen bamuyita the diva the beautiful Rema Namakula omukyala noyo mazima gakatonda kigali nti Rema alabika muguru yavayo yekayeka nalabye weekend yo naje tukubye amabega nga abantu batanso compare linga Rema nono omukyala gwe bagamba nti Eddie Kenzo gwe yafunye nga bagamba nti era Rema yalita sobola katono yasobola erono omukyala mulungi nya singa Rema nentuna linga mani kati bana abantu omukyala bamwagaza kibane Rema muwagaza ki kikiche ya bakole echo like nga temusobola kola bintu byamwe nga temutaginze Rema kisokera ddala Rema mukyala mufumbo fena tukimanyi mukyala muzadde mukyala mufumbo ali mukole mirimu jenga ye aline bayi doctor mza sebunya batambuza obulamu bwabwe ne business zaabwe bonna mpola mpola era twafunanga mu wadde nkenyera nemwe buli abantu bakenzo kati kyenzudde buli kimukola kyonna mufuba okulaba nga mutaginga Rema naye Rema noyo muntu mulungi kubanga bino tebigenda na muyigula tebina na chebigenda mukolako in fact yanza nokubata nabiraba atira ni wababirabye Rema nzenga we mumanyi taina kintu kyayinza ku just abirabanga kasasiro kubanga olabiri ebya 2018 ebyokuba nti era kenza mulesewo biki biki kenza akubye mu nyimba ozisemyeko zo zitoyagale zibiki Rema yasirika ekyo kyo kyateeka Rema mutuluba eri abakyala bannaggwadda eri abakyala abeegombebwa buli omu kubanga naawe sooka okirabe singa wali ggwe gwandaba ne mumanga mufunyemu obutakkaanya ne mukyalawo ne mwawukana naye abadde bbaawo natandika okukubira ennyimba ezikusoomooza kusa okuwalampa n'okuvuma abantu naye gwe n'osigala ng'osirise no keeping a level down no sigalango osirise kati no mnange awobera omukyala omuntu yenda gwayinza okutunuulira namu wako example nti oli mukyala wakuzibwa nabagambako ti abantu abava e Masaka abantu abo simanyiri wachi abantu ababera n'empisa abantu ababera bakuzibwa abantu ababera balongoofu nnyo yensoga lwaki nti bino byonna ebyatuuka ku Rema Rema bamuzaala Masaka eyo ye mama ye mama nabosa family ya Rema originated from Masaka okitegeera simanyi bulungi exactly wa oba nyendo oba mukungwe oba kyotera oba lakayi naye nga Rema weyo mu buddu okitegedde so abantu abava mu buddu baina bali so exceptional nti empisa zaabwe zanjawulo mukko ne bana abantu abava mu different regions ezenjawulo okitegeera kyobula nti wofuna omukyala nga avudde Masaka empisa ze ziba ndala nnyo si abakyala b'osanga simanyi yalwanye n'omusajja simanyi yavumye omusajja simanyi awe muddo omuntu nedda nze siri we Masaka nze ndi weruweru n'ate neegomba nnyo abantu abava e Masaka kubanga omuntu asobola okuva e Masaka nga talina wadde ekintu naye mu myaka ebiri n'abanga ye mugagga wa muno mu Kampala kubanga abantu b'e Masaka balina empisa
abantu bemasaka bamanya abantu boogera bulungi n'abantu. So gotudda ku kyaleema Rema yasirika kubiri ebyedikenzo nesiraba lwaki abatiimu edikenzo mufubye nnyo okulaba mwagala Rema abeeko kyayogera naye Rema tagenda kubaako kyayogera kubanga Rema yakuzibwa. Echa edikenzo okufuna omukazi it's okay fede tukiinaako buzibu era ne public tekiinaako buzibu ne mulekera okukola ebintu byammwe nga mutaginga Rema isoka Rema akumye banga dene ng'ebintu ebyo abiraba era biwulira abatiimu edikenzo mumwogerera biki biki wafuna dokita mbwera dokita agezaako kulaba ayambalanga afananenga kenzo era dokita agezaako nnyo okulaba agenda mu bivulu abeerenga kenzo biki biki naye Rema ye yasirika ye yamanya kyayagala mu bulamu era ne munaakola muti Rema tagenda kuvaayo akomentinge ku bino ebyakasasiro wammwe gwe mwatadde ku Facebook mbu edikenzo yafunye minisita ebyo byakisiru nnyo ekisookera ddala. Omanyinze njagala nnyo okwogera amazima bamunyiige. Edikenzo tagenda kufuna mukazi alinga Rema. Edikenzo mu bulamu bwe bwonna tagenda kuddamu kufuna mukazi alinga Rema. Abala bonna bonna bagenda otagalira mbagenda kuba webatyo. Okitegeera naye vva ku mukazi abeerawo n'omusulawo n'omuddukako ne mu nnyumba n'agibeeramu omwaka mulamba. Naabeerawo nga tokomawo ng'akimanyi oyagala gundi n'asirika okitegeera ng'akimanyi oyagala gundi n'asirika aba abakyala tebakyasangika. Rema yagumira empisa za edikenzo zonna embi n'omukyala n'asigala ng'agumye okitegeera n'asigala ng'akoze eki ng'agumye edikenzo n'atuuka n'ekiseera n'adduka n'ewaka esseguku ne Rema n'asigala mu nnyumba n'asigalamu n'omwana we n'asigala nga waali. Mu bakazi b'ennaku zino omukazi kigoyinza okuleka mu nnyumba ng'omukazi ng'ayinamu ku ssente ze ayina n'amayumba ge ayina bizinensi ze nga mukazi mugagga naye n'omuleka mu nnyumba neeba wiiki emu n'omusangamu. Rema yabeera mu nnyumba y'Edikenzo esseguku kumpi mwaka mulamba nga Edikenzo takyasulawo asula wano ku Salama Road kupala apartments okitegeera nga tasula waka. Ne Rema yasirika Rema yamanya nti omusajja na mwagala ye wabatanjagala Allah yamanyi byonna n'abikwasa Katonda. Kati nze kinnumye omutwe ndi kwe kulaba nti buli kintu ekibeera ku kenzo ate mutaginga Rema. Era kati mufuba nnyo okulaba nga mwagala Rema aveeyo abeeko kyayogera ku mukazi w'ono Edikenzo gwe yafunye. Bwe tutandaba nakakasa nti oba ddala kituufu beeyagala oba tebeeyagala. Nze nabagambako nti wofunanga omuyimbi bano ofumbirwa omuyimbi subira ebintu bingi. Subira ebintu ebitasoboka. Subira amawulire agali negative n'agali positive. Kuba kati kino ekintu kiyinza okuba nga just strategy. Kwagala Edikenzo bamwogereko mawulire na biki naye fenna tetuli confirmed nti oba ddala yeeyagala beeyagala ne Minister Fiona Nyamutoolo okitegeera naye mufubye okulaba nga at least Rema abeera involved bana Rema mukkirize Rema mukazi mufumbo Rema ayina abaana Rema ayina business ze Rema ayina omusajja ow'okulabirira Rema mufumbo ya moving on byaggwa. Kakati leero we nategedde nti abantu ba tiimu Edikenzo mukyamisinga Rema. Era nange ngamba nti Edikenzo tagenda kufuna mukazi mulungi, mukazi mugumiikiriza, mukazi wa mpisa, mukazi mweto waze nga Rema. Rema yali exceptional, Rema yali mulalamu. Kyovula Edikenzo buli kyakola afuba okulaba nga ataginga Rema. Rema yabadde ne concert ku Afrikana, Edikenzo yagenze ku Facebook niye postingisa. Mbwera bannange mbayise mugende musupportinge mama alo biki. Naavayo the next day naga nakola interview ku Galaxy TV. Mbwera nze obutajja mu concert ya Rema nali sagala kuba wambako show tebakuyita. Edikenzo ku concert ya Rema tebakuyita wali teweetaagisa kujja. Omanyi abantu abamu otutabagambe bintu bituufu baagala batulowooze senti be bategeere nnyo okutusinga. Edikenzo tukwagala nnyo oli muyimbi era oyimbidde emyaka egigenda okuwera 15. Naye waliwo ebintu byolina okutuuka ekiseera otegeere obeere mumativu mu mutima nti Rema yagenda ataliddawo kubanga chansi wagiyina n'ogikozesa bubi. Ebintu byonna ebyatuukawo mu 2018 Rema ng'afunye Dokita Amuza n'ogenda n'otandika okuba ennyimba zisemyekozo zitweyagale zibiki ng'ofuba okulaba oyagala Rema
abeko kya komyawo kyazza omuliro ne Rema yagana. Rema yagana okuzza baka fire, Rema yagana ogenda mu studio okulikoding oluyimbo oludda mu nyimba za Kenzo. Kubanga iya manya nti abade ne time emala, Kenzo amwagadde ebiri wadde Kenzo abade tamwagala n'amwesonyiwa for all for good. N'amwesonyiwa. Kati Eddie Kenzo ekimutta, kulaba nga Rema ali so happy, yazaala omwana omulungi, alina lubuto, talina budde bwe, ne bino byonna byakola tulenga so much okulaba nga afuna attention ya Rema, oba Rema abeeko kyayogera, Rema tajja kwogera. Rema yakuzibwa. Rema mufumbo, Rema ya moving on. Rema alimu bakazi H10. Arabika alimu omu. Nti wakela kumacha na ayagala omuntu. Aba mwaga like all heart dili. Mutima abagu wade yogo na. Ne wakela kumacha na agama nti ngenze. Tatunula na mabega abera agenze. Katiye Rema. Kenza fubo ukulaba nga bulikantuko naka akola. Bafani zibe. Atisi baso sonkeleze Rema. Rema abeko chayogira. Rema tajia kuogira. Era eno filimu ya mweje mwale sembu simanyi Eddie Kenzo yafunye minister Fiona Nyamutolo. Era mbu agenda kumuwasa. Era mbu agenda na kuchuse dini. Ewe na biachita muluja. Ewe na biachisiru. Tebili iyo. Just Eddie Kenzo anonya maulire. Na maulire ga anonya. Lema ya abulako. Kati afuwa kulaba angatlisi Lema abako chayogira. Ne Rema nzengawe mumanyi. Lema tagenda kuogira. Era Lema wanaba tayogede chitegeza Eddie Kenzo. Agenda kufira mufirimu yenu. Atenga ya mazedo kujifira munga Chibanda. Chibanda ya firideda mufirimu yenu. Eddie Kenzo njagalala oralero chitegele nti. Lema ya kukowa. Lema ya kuwa chance. Na kuagala no mtima gwe guona. Nga Lema buli wagenda gambane njagala omwana ono. Lema yayagala nnyo Kenzo. Ne Kenzo yine yetu alambu yali muto. Mbu era bichi bichi. Na hata niyo gambu sima inze. Nze bichi. Nga leto usunga songo. Butali imunsa. Kakati alaba nga mbutufo. Mkaze yali ino kuwela uo. Mkaze ya mwagale yabiyadala. Yerema. Kenzo agezeza kukuba walabo nabo nabo nanga. Yagala aba molding. Bafukenga Rema. Ne chichaganyi. Bamusibye kaba kazi bonna bonna ne yala bidadalanga wakazi tibaka kasa nze tosula kera ku macho notandika kugeragalanya minister Nyamutolo notandika kumugeragalanya ku Rema. Rema muzadde aina abana babiri agenda kuzala wokusatu mama Fiona Nyamutolo simanyo bayina Fiona Nyamutolo minister tumwagala nyo kubanga minister w'ebyobugaga ebyomuttaka mukyala wa amaanyi nyo mugwanga lya tuline lya Uganda ne si muzadde. Eyo kali batana bajitu ukamu. Asoka afumbirwe, asoka azale, amanyobo fumbo chechi. Nebi nebiyo kubela kusocial media, haba timu Kenzo ne muweleza. Sima ine muta niko provoking haba timu Rema. Mugeza kwa otukirizi santi, tuafu nyo mukazi ali perfect ya singa ne Rema. Ebyo bifu, Rema ye mukazi atazika wo. Rema ya moving on, Rema ya agenda, Rema. Kenzo ne wanakola ati atagenda kufuna mukazi. Alinga Rema. Rema yaliomu. Rema yaliomu. Rema yaliomu. Katimine bintu yotaba gambe mwete muja kubitegira. Kubanga mbela ku Facebook oko ne mkube ndere. Ne muleka na. Nga mulinga wa gama antiera. Kenzo. Rema kufaya vewa Kenzo. Kenzo kati atinta. Alinga chimuli. Rema kufaya ya wakana na Eddie Kenzo. Eddie Kenzo abona abona. Kati chunze kanchiba gambe. Eddie Kenzo abona abona. Musically. Ainzo kwa tabona abona financially. But socially, Eddie Kenzo alinga abo olebwa. Duli Rema we yabanga o, nga Eddie Kenzo bamuwa nye chitibwa. Waka, bambi, bekumye ne Rema. Bonna bayimbi, ate befuna bato. Nekati Eddie Kenzo bamulabirawo ngechi sasalala. Taina mukazi waka, alimba limbanti aina, neta alina. Kenzo isenga ya ino mukazi, Kenzo kumiera gengereja ya gala mwe miera gona masapi. Sengo mukazi ya muku bada public. Oba secho, ngo mukazi guwaine waka mubi. Tosula mugerageranya na Rema. Kati yensonga wachi ya gamba. Mbweranze kakati wenafune bizibu bilieri. Kati familia yangedenji jamu public. Kenzo yogula ba alai. Nogutusolu alero. Kenzo alai dingide kumaulire. Alai dingide kumaulire. Kali ya yeyo nami ya kakuminesatu. Alai dingide kumaulire. Bionabi ya badenga kule bimutade waguru. Gaba denga maulire. Aga big eye. Aga donizera. Aga vichi. Gona gaba denga maulire.
aga ghetto kids gonna gonna gabaddenga mawuli gegazenga gasitula edikenzo nokutusa wali olunako olwalero kakati oyinza otogamba nti ranze birabiriye bizibu byenafuna kati nafuna ekyokuyiga famira yange gikumanga eri private omukazi oyinza okubaga wafuna nawe otyo kumulaga public kubanga okimanyi Rema yali kaguje Rema yali mukyala mbagu bagu kati ngo mukyala inagu oleta okugamba public ndiyo ne mukyala wange oti abantu bajja kusekerera ngwajiga yii si oyinza otyo kuva mchoto oyinza otyo kuva mubafa ate nogwa mu nyanja okitegeera so sagala batayi mtandike kugeragiranya kutani kakuleta bibozibozi byamwe mbera minister Fiona Nyamutoro mbera mulunji nya singa Rema mbera lokuba nti ye ali kunacho skini mbatembu Rema wa kizigo mbatembu ebyo byonna bya kisiru Rema mumuleke temumanyi chicha itamus for now mumuleko mukazi atambuza obufumbo bwe mugeza nyo kulabanga mumutawanya mentale mumulaga nti doctor go yafuna sigo yali ayino kufuna namwe musoke mufuno wamwe Rema edikenzo soko funo mukazi gunulaga public ategerika ko gamenti yonogwe nazza muchani mukifo kya Rema nayo mukazi akulemi wakufuna tuli myaka mukaga bano bonabe weli pizi okitegeera bano bonabe weli pirako weli pizi eranze sibula kera ko machani confirming anti edikenzo ne minister Fiona Nyamutoro ti weli agala nedda Ebyo na jasi bya mawulire jasi kwagala ko edikenzo kumwogera ko jasi kwagala minister belawo nga aliko mawulire bichi ne time egenda kutuuka bana Uganda bategere kitufu bana Uganda mulekera obakumira mu bulimba kenzo nawo okimanyi nti omukazi yali yakwagala obulamu bwe bwonna omukazi yakulabirira omukazi yakuzalira omwana omukazi yakulaga omukwano gwonna gw'okunsi yali mama Amal Rema Namakula Okumenyeka edikenzo ye alia okugamba ali disorganized ndino omukazi oligo yazalamu omukya yazalamu mwana wo mukuru gubaita nabatanzi naye yagenda nafumbira omusajja omulala ekisaseyo okitegeera nafumbira omusajja omulala ekisaseyo kitegeza ndi edikenzo ye taina value ya bakyala edikenzo ta valuing abakazi kubaka kati edikenzo singa alia valuing abakazi langa abakazi abawe kitibwa Naba tanzi mama maya. Kali niwe andi wa denga agani. Kubanga mne ngo manye ubele uchali muto. Mbeda teba nunji ubufumbabuso bulo kugana. At least Rema tiyandi gani. Ni naba tanzi na agana mama maya. Rema Namakula na agana mama Amal. Kakato tuwashi wale nseitia. Ndi minister. Katugeze nti kali minister Fiona Nyamutoro. Yegundi ye mkazi wo. Tuinabu kakafuchi. Ndi yeta akulemeriri. Bane mulekera okutaginga Rema mu bintu ebyekisiru Rema ali married Rema ya moving on Rema ali so happy mu bufumbo jali timu edikenzo mwefuge Rema bali so happy Rema basanyufu video eno njikoze nganjagala twawule wakati wejiko nechtiyo njagala twawule jiko nechtiyo of course automatically Rema chechtiyo kati bana abasejjera n'abasejjera mbo sema itwa afunya omukazi era omukazi minister era omukazi mukwano gwa president era omukazi akulira ministry namba yavunanzwa kubibugaga ebyo mutaka era omukazi yali deputy sema yali deputy gidi president 2015 mukage makerere era omukazi aina degree 3 era ebyo nabya kisiru ebyo nabya kisiru Fiona Nyamutoro tumagala nyo kubanga minister Naye okumuyita omukazi okaka santi mukazi asoka avemu ebyo byalimu ajafumbe azaleyo ne kubaana tukaka santi waya afumbye nebyo mubeeramu ebya Facebook ebyo oho timu Rema Mumwesonyiwe bana Rema Mumwesonyiwe muleke bannange bamalekere omuzungu agamba let people be kwoli nenga anyway bana imbasaba busabi Rema mumuleke Rema ali so happy n'omusajja we Dr. Muza mumujjeko bino ebintu by'ekisiru ebintu bya Facebook ebyo ndaniko mukompeya linga ne Mr. Nyamutoro mwerona yasinga obulungi musimanyi Rema yagule bina musimanyi bichi ebyo nabya kisiru Rema mumuleke Rema muwe time Rema muwe obudde Rema mumwesonyiwe Rema ali mu bufumbo bwe ali so happy buli kimu kitambula bulungi ali mu kuzaalya Dr. Muza Sebunya bali mu kutambuza family yaabwe bulungi Mulekera okukola ebibozi byamwe mu batimu edikenzo nga mutaginga Rema Rema ya moving on Rema muntu mukulu Rema chakola akimanyi Rema ali so happy
Kali, nkomi wano unako uruwa lero. Yenze sula flexible. Webo lukwe kumira ku Flex Media Official. Nkwagaliza obulamu obulungi. Nsabe yuku juko binone bya lero biyite mbulunji bya Easter Monday. Tudemu tukwatagane ncha fenanga tuze yuku mirimu unako uruwencho uruwa kubiri. Bulichimu chitambule bulungi nyo. Nkwagala nyo era nkwagaliza chonja galiza. Awangale nyo na nyininsi. Saba sajja Kabaka. Luna dichimera muenda mtebi owo kubiri.